Ugandan lifestyle kwe tuli mujeba leje mukola obulambo gamba butya malamusizako ebyenfuna byongera okubanga biyegayega bino byongera okweyoleka mu buli department ono bamuyita mpawo atali kaaba season ya COVID-19 COVID-19 akakosesa buli business mu nsi gyomanyi okujjako eze entono ennyo naye nazo zikoseddwa ate wali bannaffe abasogola omwenge abo babonyebonye ne bakatagga munange abo mwenge basoko kaaba ba breweries tibadde mugula mabaala bilioni 5 zifudde etuluza bomu nebe bafiridwa bokka tubale tuli awo naba supplying ebikola omwenge njogera ku balimi ba muwogo bade okimanye nti muwogo akola enguli abalimi ba sogamu avaamu enguli abalimi ba kasooli okasooli gola batabula kibuku nokkiriza munnange abalima bino byonna byonna awo naye kati ne mabiwanga bamwali kuba naye alima kasooli gwatabula mu kibuku okitegeera abalima bino byonna byonna bali mu kukosebwa okw'amaanyi bagamba nti basaba gavumenti eddirize ku muggalo amabaale demu egaggule abantu enguli baginywe okusinziira ku akulembera abalimi bano mu ggwanga lyonna amanyikiddwa nga sosi mtu SJ agamba nti mu butuufu okuva gavumenti lyajjawo amabaala bino amange batuukako ekisooka kya byonna tebakyalina katale ka muwogo waabwe akola omwenge tebakyalina katale ka sogamu tebakyalina katale ka mileti tebakyalina katale ka bale buli ekikola omwenge kyonna kyatandika okudiba bawaliziddwa okutunda emmaali ku bbeeyi ya layisi ne badondolwa olw'okuba nti munnange n'amakampuni gabagamba enguli tekyatambula tebane bagenda piteeka bakoseddwa batusa okuba nga faamu zaabwe zigenda kugwa batusa okugoba abakozi badde bakozesa bonna olw'ensonga tebakyalina ssente ze babasasula okusinziira ku balimi bano bagamba embeera bwe bali banks ezabawola ssente nga basuubira okuzisasula after a period of time ng'okulima kuwedde zitandise otwala ebintu byabwe beegalidde gavumenti bagisaba gavumenti eggulewo mabaala enguuli eddemu etambule kubanga omwenge tegukyatambula obutatambula bw'omwenge kibaviddeko ba abalima raw materials ezikola omwenge guno okubanga likyalina katale mu ggwanga naye obanga bizinesi zaabwe zigenda kugwa flatly down bamalize ng'ensi ebalemeredde abantu bagenda kuddamu kusoma n'obulamu tebagenda kuddamu kutambula olw'ensonga nti omwenge gutambula mpola olw'okuba nti amabaala gonna mu ggwanga maggale agagebiriza ne gatunda mutono omuntu ayiza kunywa mwenge chupa zisukka 5 ng'aliwe mu nju era omuntu akunywera wakatafaana na muntu akunywera mu bbaala ajja kunywa chupa 2 emu yebake basaba gavumenti eggulu amabbaala enguli eddemu etambule tuddemu tuginywe ebintu bitambule badde bafune school fees n'ebirala bwe kutyo bwe guli so embeera yeeyo egenda maaso kuba naffe abo abasogozi abasabasogozi abalima ebisogola omwenge bagamba nti ebintu byatabuka ensonga zaakwata wansi ne waggulu basaba gavumenti ebayambe gavumenti ebayimiriremu badde mbagula mabaala bw'owulira abagala mbala okuddamu okugulwa kati bano begasse ku ba MC ba DJ n'abayimbi bo baakaba ne batuuka ne basirika bano begasse ku bakola omwenge bennyininnyini abagamba nti mutuufu ebbaala ziddemu zikoleki ziggulwe bano babeera begasse ku babawusa aba waitress ne ba waiters bonna abali baddukanya abali bakola mabaala gano ogenda okutunulira bw'oti nga a very big group of people abali mu bukadde obubiri bali wansi babonaabona olwaki olw'okuba nti munnange embeera yatabuka omwenge tegukyatambula kitegeeza omwenge guno gwe olabanga okukusaaga guliisa abantu bangi bakosebwa naffe famiry zaffe abamu balina amabaala ebintu ebikyatambulirako ddala yadde n'akatono reason being tekyayakkirizibwa kutunda nguuli kale nno bwe mpulira nga banaajera naffe tulumizibwamu kubanga munnange ebintu ebitambula kiriya bingi fenna byatukosa fenna tewali atakosebwa ebbaala tefa muntu wakulyanga nnyo mabaala kale nno katusubire gavumenti omulango gwabo nogwo nagwo nekyagenda eggulira mpolampola naye nga midi start ne covid yali anyooka buteddiza abantu bafa buli lunaku nze wasoma nwere.